tandika okutambula ebigere eby'obunabbi, tandika okutambula ng'olangira omwezi ogw'obuwanguzi, tandika okutambula ng'olangira omwezi ogw'emikisa, tandika okutambula ng'olangira omwezi ogw'amagoba, tandika okutambula ng'olangira omwezi ogw'obujulizi, tandika okutambula ng'olangira omwezi ogw'obuwanguzi, tandika okwogera ebigambo eby'obuwanguzi mwezi guno, tandika okwogera ebigambo eby'obuwanguzi mwezi guno, tandika okwogera ebigambo eby'amagoba mu mwezi guno, tandika okwogera nga gwe wennyini olangirira. Bayibuli eyogera mu Yobu 22 olunyiri olwa 28 egamba nti era onoolangiranga ekigambo nakyo kinanyweranga gy'oli. Langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu. Guno ogwe mwezi owona amabanja gonna, guno ogwe mwezi owona endwadde zonna, guno ogwe mwezi ensigo z'omubi zonna zigende n'omwezi ogugenze. Langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu, langirira, langirira nga sipiidi gye twasabiranga Kekanani. Langirira mu linnya lya Yesu, tambula ng'olangirira, tambula ng'olangirira, tambula ng'olangirira, tambula ng'olangirira. Control munoonya ababekanani abasabira ku sipiidi, tandika ng'olangirira. Omwezi gutambulire mu sipiidi, omwezi gutambulire mu sipiidi. Langirira obwangu bwa buli kimu, langirira, langirira obwangu bwa buli kimu, langirira obwangu, langirira obwangu. Yobu 22:28 Bayibuli egamba nti era onoolagiranga ekigambo ne kinywera gy'oli, n'omusana gunayakiranga amakubo go. Kowola ekitangaala ekyo, sabira ddala, sabira ddala, sabira ddala, sabira ddala, sabira ddala, otyo sabira ddala, sabira ddala. Langirira, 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 langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu. Tambula ng'olangirira mu maanyi ago by'oyogera mwezi bye binaabaawo, by'oyogera mwezi bye binaabaawo, by'oyogera mwezi bye binaabaawo, by'oyogera mwezi bye binaabaawo, by'oyogera mwezi bye binaabaawo. Yogera omwezi nga bw'ogwetaaga, yogera omwezi nga bw'ogwetaaga. Biyite mu bwangu, biyite mu bwangu, biyite mu bwangu. Osobola okutambula ng'oyanguwa ng'olangirira obwangu, tambula ng'oyanguwa ng'olangirira obwangu, tambula ng'oyanguwa ng'olangirira obwangu. Akasoobo kaviire ddala mu bintu byo, akasoobo kaviire ddala mu bintu byo, akasoobo kaviire ddala mu bintu byo. Otyo, otyo, otyo. Langirira obwangu mu mirimo kyo, langirira obwangu mu byenfuna byo, langirira obwangu, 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 langirira obwangu. Langirira, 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 langirira obwangu mu linnya lya Yesu, langirira obwangu mu linnya lya Yesu, langirira obwangu mu linnya lya Yesu. Akasoobo kaviire ddala mu mirimo gyo. Ebbanga lye wamala ng'otudde ebintu bitambule nga byanguwa, ebbanga lye wamala ng'otudde ebintu bitambule nga byanguwa. Omwezi guno gwakwanguya bintu, omwezi guno gwakwanguya bintu, omwezi guno gwakwanguya bintu.
otyo langirira buli kyogoba kiyitemu, langirira byona watandikako biyitemu, langira obwangu, langira obwangu mu bintu byo, langira obwangu mu linnya lya Yesu, langira obwangu mu linnya lya Yesu, langira obwangu mu linnya lya Yesu. Otyo langira obwangu mu linnya lya Yesu, langira obwangu mu linnya lya Yesu. Otyo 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 ali ku Soroti TV, langira obwangu mu linnya lya Yesu, langira obwangu mu linnya lya Yesu. Ali ku Soroti FM, langira obwangu mu linnya lya Yesu. Ali ku Soroti FM, langira obwangu guno omwezi buli kyokwatako kyanguwe. Langirira, langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu. Langirira obwangu, otyo amabanja ogasasule mu bwangu. Akuviireyo Mukama, akuviireyo Mukama, akuviireyo Kabaka wa bakabaka. Langira Omusamaliya omulungi, Omusamaliya omulungi akuzuule wooli, Omusamaliya omulungi akuzuule wooli. Oyo anaategera ebiwundu by'oyiseemu, oyo anaategera obulumi bw'oyiseemu, oyo anaategera ebiwundu by'oyiseemu, oyo anaategera ebiwundu n'obulumi bwo. Langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu. Abali ku YouTube ya Soroti langirira, abali ku Facebook ya Soroti langirira, abali ku Soroti Media app langirira. What a wonderful moment. Langirira mu linnya lya Yesu. Omwezi guw'omuzinzi, guw'omusingi omulungi, omwezi guw'entandikwa ennungi. Langirira ebyobulamu, langirira ebyobulamu bwo, langirira ebyenfuna, langirira ebyenfuna, langirira ebyenfuna, langirira ebyobulamu, langirira ebyobulamu, langirira ebyobulamu bwo, langirira family breakthrough, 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 langirira family breakthrough. Otyo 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 langirira mu linnya lya Yesu, langirira mu linnya lya Yesu. Omwezi ogw'obuwanguzi, omwezi ogw'obujulizi, omwezi ogw'okuva mu ddubi ly'amabanja, omwezi ogw'ebyamagero. Yitayo ebyamagero, yitayo ebyamagero, yitayo ebyamagero, yitayo ebyamagero. Bijjenga byanguwa, bijjenga bidduka. Yitayo ebyamagero, bijjenga byanguwa, bijjenga bidduka. Dola zonna ziyite, dola zonna ziyite, paundi zonna ziyite,
paundi zonna ziyite, yurozi zonna ziyite. Saba omukisa gw'amawanga, saba omukisa gw'amawanga. Labanga Mukama akuwa ba manufacturers, labanga Mukama akuwa bagabazi container. Sabira ddala mu linnya lya Yesu, sabira ddala mu linnya lya Yesu. Katonda oyo agaba amawanga, Katonda oyo aleeta bakasitoma, Katonda aleeta abasamaliya abalungi. Sabira ddala mu linnya lya Yesu. Omwezi olaba omukono gwa Mukama, omwezi olaba ekisa kya Mukama. Omwezi ogumu guno Katonda akuviirayo akwerabiza ennaku y'emyezi giri. Sabira ddala mu linnya lya Yesu, sabira ddala mu linnya lya Yesu. Tandika okwebaza Mukama, tandika okwebaza Mukama, tandika okwebaza Mukama. Mwebaza oyo maanyi gaffe, mwebaza oyo kigo kyaffe, mwebaza oyo kiddukiro kyaffe, mwebaza oyo olwazi olw'edda n'edda, mwebaza engabo yaffe, mwebaza ekitala kyaffe. Zikubire waggulu ezimwebaza, zikubire waggulu ezimwebaza, zikubire waggulu ezimwebaza. Mugambe webale omubeezi, webale omubeezi atanjabulira, webale omubeezi atandekerera, webale omubeezi ddala atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku. Webale maanyi gaffe agasinga amaanyi gonna, webale Mukama. Mwebaze, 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 mwebaze Kabaka w'abakabaka, mwebaze omunene asinga abanene, mwebaze oyo ngabo yaffe, mwebaze Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, mwebaze ekiddukiro kyaffe eky'amaanyi, mwebaze oyo kigo kyaffe ekiwanvu, mwebaze Mukama w'abakama bonna, mwebaze Mukama. Ali ku Soloti FM, webaze yonna gy'oli, ali ku Soloti Television, webaze yonna gy'oli, ali ku Soloti Media App, webaze yonna gy'oli, ali ku Facebook ya Soloti, webaze yonna gy'oli, ali ku YouTube ya Soloti, webaze Mukama. Mugambe webale maanyi gaffe, mugambe webale gwakuma Isirayiri atebakera atabongoota. Mwebaze oyo akuma Isirayiri atebakera atabongoota, mwebaze oyo akuma Isirayiri atebakera atabongoota. Mwebaze Kabaka w'abakabaka, mwebaze akuma Yerusaalemi atebakera atabongoota, mwebaze akuma Yerusaalemi atebakera atabongoota. Yerusaalemi kibuga kya Mukama, mwebaze oyo akikuuma atebakera atabongoota. Mwebaze Mukama. Mwebaze akuma Abayudaaya mu nsi yonna gye bawangalira atebakera atabongoota. Mwebaze akuma Abayudaaya mu nsi yonna gye bawangalira atebakera atabongoota. Mwebaze akuma Abayudaaya mu nsi yonna gye bawangalira atebakera atabongoota. Mwebaze oyo alwanira Isirayiri, mwebaze oyo akuma Uganda atebakera atabongoota. Mwebaze oyo akuma Uganda border to border atebakera atabongoota. Mwebaze, mwebaze, mwebaze Mukama. Mwebaze oyo atukuma mu Central, mwebaze oyo akuma mu East, mwebaze oyo akuma mu West, mwebaze oyo akuma mu North. Mwebaze Kabaka w'abakabaka, mwebaze omutonzi waffe, mwebaze agabirira, agabirira mu kyeya. Mwebaze Mukama. Mwebaze oyo atugabirira, mwebaze oyo ayamba abanaku, mwebaze oyo ateeka emmere ku mmeeza, alabirira abazadde n'abaana, mwebaze alabirira abatalina mirimo, mwebaze agulawo enzigi z'emirimo. Mwebaze Kabaka w'abakabaka, akulembera amagenda gaffe n'amadda. Mwebaze Katonda omulungi, atukubira abalabe baffe, aziba obunya n'aganya bye batusimira,
aziba obunyanaganya n'entaana bye batusimira mwebaze. Mwebaze aziba obunyanaganya n'entaana bye batusimira mwebaze. Mwebaze aziba obunyanaganya n'entaana bye batusimira mwebaze. Mwebaze Mukama. Mugambe Mukama webale. Webale kabaka wabakabaka. Mugambe webale ayina ebirowoozo ebirungi ku nze. Mugambe webale ayina ebirowoozo ebirungi gye tuli. Mugambe Mukama webale alina ebirowoozo ebirungi ku ffe. Ebirowoozo ebyokutukulaakulanya. Ebirowoozo ebya future ennungi. Naye so si birowoozo eby'obubi. Webale kabaka wabakabaka. Webale Mukama ffe taata ku lw'abayuuthi. Webale Mukama ffe taata ku lw'abavubuka. Webale Mukama ffe taata ku lw'abaana b'obuwala. Webale kabaka wabakabaka ku lw'abakyala bonna. Webale Mukama nge taata ku lw'abaana bonna. Webale Mukama nge taata ku lw'abaami bonna. Webale Mukama nge taata Katonda omulamero w'ekisa. Webale kabaka wabakabaka. Webale mulokozi waffe Mukama ffe taata. Webale ku lw'abasuubuzi bonna. Webale ku lw'abaprofessionals bonna. Webale Mukama nge taata ku lwa first family okutuuka ku family Mukama esembayo ku kyalo. Webale Mukama otulaze ekisa. Webale Mukama otulaze ekisa. Webale Mukama. Webale Mukama otulaze ekisa. Webale kabaka wabakabaka. Webale Mukama otulaze ekisa. Webale mulokozi waffe ssebo. Webale Mukama otulaze amaanyi. Webale kabaka wabakabaka. Webale Mukama otulaze amaanyi. Osaanidde Mukama nge taata. Osaanidde nanyini buyinza. Osaanidde nanyini kitiibwa. Osaanidde kabaka wabakabaka. Tewali alinga gwe Mukama, tewali akufaanana. Osaanidde ekitiibwa n'ettendo Mukama. Osaanidde gwakube kuba watali kubo. Osaanidde gwakyusa amaaso g'ensi. Osaanidde kabaka wabakabaka atunulira ensozi ne zikankana. Asaanuusa ensozi osaanidde. Atuwonya mu b'enkwe n'obakwasa enkwe zaabwe. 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 Atuwonya mu b'ettima n'obakwasa ettima lyabwe. Atuwonya mu b'ettima n'obakwasa ettima lyabwe. Atuwonya mu balogo Mukama nge taata. Guno gwe mwezi omulogo watasaalimbira. Guno gwe mwezi ow'enkwe watasaalimbira. Guno gwe mwezi ow'ettima watasaalimbira. Katonda w'amaanyi w'ekisa. Tugulangirira omwezi Mukama gubeere gwa byamagero na byewuunyo. Tugulangirira omwezi Mukama gubeere gwa byamagero na byewuunyo. Tugulangirira omwezi Mukama gubeere gwa byamagero na byewuunyo. Kabaka wabakabaka omwezi tugulangirira taata gubeere gwa byamagero na byewuunyo. Yingiza ebyamagero n'ebyewuunyo mu buli nyumba. Yingiza ebyamagero n'ebyewuunyo mu buli nyumba. Yaniriza ebyamagero mu nyumba y'omuganda wange. Yaniriza ebyamagero mu nyumba y'omwanyinaze. Abavubuka mwaniriza ebyamagero. Yaniriza ebyamagero mu nyumba yo. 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 Yaniriza ebyamagero gwe guno omwezi abooluganda. Yaniriza ebyamagero gwe guno omwezi abooluganda. Yaniriza ebyamagero gwe guno omwezi abooluganda. Yaniriza ebyamagero. Yaniriza ebyamagero mu bulamu bwo. Yaniriza ebyamagero mu bulamu bwo. Yaniriza ebyamagero mu bulamu bwo. Yaniriza ebyamagero bya dola. Yaniriza ebyamagero bya euros. Yaniriza ebyamagero bya pounds. Yaniriza ebyamagero mu nyumba yo. Yaniriza ebyamagero mu nyumba yo. Byanirize mu linnya lya Yesu. Byanirize mu linnya lya Yesu. Byanirize mu linnya lya Yesu. Otyo byanirize mu linnya lya Yesu. Katonda akukubire ekkubo nga balowooza tebali kkubo. Katonda akukubire ekkubo nga balowooza okomye. Katonda akuleetera omusamaliya omulungi. Katonda akuleetera omusamaliya omulungi. Katonda akuleetera omusamaliya omulungi. Katonda akuleetera omusamaliya omulungi.
Katonda akuleetera omusamaliya omulungi. Katonda akuleetera omusamaliya omulungi. Akukubira ekkubo Katonda w'ebyewuunyo. Akukubira ekkubo Katonda w'ebyamagero. Akukubira ekkubo Katonda w'ekisa. Akukubira ekkubo Katonda w'amaanyi. Akukubira ekkubo nantalemwa. Akukubira ekkubo nantalemwa. Akukubira ekkubo nantalemwa. Akukubira ekkubo azaaza abagumba. Eyazaaza Sara ne Kaana akukubira ekkubo. Eyazaaza Lakeri akukubira ekkubo. Eyazaaza Elizabeth akukubira ekkubo. Oyo azaaza n'abatalabanga ku basajja. Eyazaaza Mariyamu akukubira ekkubo. Ne by'otalabanga Mukama abikolere. Ne by'otawuliranga Mukama abikolere. Bayibuli egamba nti bye tutalabangako n'amatu gaffe bye gatawulirangako byategekedde abamwagala. Sikayo ebyamagero ye bya planning nga tobirabangako. Sikayo ebyamagero ye bya planning nga tobiwulirangako. Sikayo ebyamagero ye bya planning nga tobirabangako. Sikayo ebyamagero ye bya kulowoleza. Mukama plani zo zituukirire. Taata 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 plani zo zituukirire yabali ku Salt FM bonna. Taata plani zo zituukirire yabali ku Salt TV bonna. Taata plani zo zituukirire eri abali ku Salt Media app bonna. Taata plani zo zituukirire eri abali ku YouTube ya Salt bonna. Taata plani zo zituukirire eri abali ku Facebook ya Salt bonna. Taata plani zo zituukirire okwagala kwo kubeerewo Mukama. Okwagala kwo okutaziizika kubeerewo. Okuteesa kwo okutaziizika kubeerewo. Okuteesa kwo okutaziizika kubeerewo. Okuteesa kwo okutaziizika kubeerewo. Okuteesa kwo okutaziizika kubeerewo. Weebale Mukama. Weebale Kabaka w'abakabaka. Weebale Katonda atuwadde amaanyi. Tuyimiddwa olw'ekisa kyo Mukama. Otwongere ekisa Kabaka w'abakabaka. Musabe Mukama akwongere ekisa. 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 Mukama musabe akwongere ekisa. Musabe Mukama akwongere ekisa. Akwongere amagezi Mukama. Mugambe Kabaka w'abakabaka. Ompa amagezi agakolera mu sizoni gye tuyingiddemu. Mugambe Mukama. Ompa amagezi agakolera mu sizoni gye tuyingiddemu. Saba Kabaka w'abakabaka akuwa amagezi agakolera mu guno mwezi omupya. Saba Kabaka w'abakabaka akuwa amagezi agakolera mu guno mwezi omupya. Saba Kabaka w'abakabaka akuwa amagezi agakolera mu guno mwezi omupya. Akuwa amagezi ne favor Mukama. Akuwa amagezi ne favor Mukama. Akuwa amagezi ne favor yonna gy'oli. Akuwa amagezi ne favor yonna gy'oli. Akuwa amagezi Mukama ne favor yonna gy'oli. Sabira ddala Mukama akuwa amagezi ne favor yonna gy'oli. Saba Katonda akuwa amagezi ne favor yonna gy'oli. Saba Katonda akuwa amagezi ne favor yonna gy'oli. Labanga akube kuba watali kubo. Labanga akube kuba watali kubo. Labanga akube kuba watali kubo. Ayinza byonna Mukama. Mugambe Kabaka w'abakabaka. Onkwate ku mukono Mukama. Kwata ku mukono mwezi guno njagala nkole naawe. Kwata ku mukono mwezi guno Mukama njagala mbeere naawe. Kwata ku mukono Mukama mwezi guno njagala ntambule naawe. Kwata ku Mukama ku mukono. Musaba kwate ku mukono gw'omusuubuzi. Musaba kwate ku mukono gwavuga ekiduka kyonna okuva ku piki paka ku trailer. Musabe Mukama kwate ku mukono. Musabe Kabaka w'abakabaka kwate ku mukono. Mugambe Mukama nkwate ku mukono. Onkulemberenga bwe wasuubiza.
yayogera mu Isaya na 5 olunyiri olw'okubiri n'olwokusatu nti alitukulembera n'ateereza ebifo ebitali bisende n'amenyaamenya ebisibe by'ekikomo n'atemaatema ebisibe by'ekyuma n'alyoka atuyingiza mu bugagga obwakwekebwa alyoka abutukwasa obadde mu kifo eky'enzikiza tulyoke tutegere nga Mukama ly'erinnya lye. Mugambe Mukama nkulembera, mugambe Mukama nkulembera emyezi gy'empiseemu ekimala. Mugambe Mukama nkulembera emyezi gy'empiseemu ekimala. Mugambe Mukama nkulembera emyezi gy'empiseemu ekimala. Mugambe Mukama nkulembera taata otereze ebifo ebitali bisende. Mugambe Mukama nkulembera taata ogulewo enzigi ezibadde ezeggaledda. Mugambe Mukama nkulembera taata ogulewo enzigi ezibadde ezeggaledda. Kabaka w'abakabaka oyogera mu Isaya na 3 ogamba nti ne bwe tunayita mu mazzi amangi onoobeera naffe ne mu muliro tegulyakira ku ffe. Ate noyogera mu Isaya na 5 nti olitukulembera n'otereza ebifo ebitali bisende n'omenyaamenya enzigi ez'ebikomo n'otemaatema ebisibe by'ekyuma n'otuwa obugagga obwekwese mu kizikiza n'ebintu ebyakwekebwa ebiri mu bifo eby'ekyama tulyoke tumanye nga ye gwe Mukama atuyita erinnya Katonda wa Isirayiri kabaka w'abakabaka. Tuviireyo Mukama nge taata leka buli omu ategere nti gwe wamuyita erinnya. Leka buli omu ategere nti gwe wamuyita erinnya taata. Leka buli omu ategere nti gwe wamuyita erinnya. Leka buli omu ategere nti gwe wamuyita erinnya ssebo. Leka buli omu ategere nti gwe wamuyita erinnya. Sabira ddala Mukama awulira. Sabira ddala Mukama oyo awulira. Sabira ddala mugambe Mukama nkwata ku mukono. Ayogera bw'atyo bayogera Mukama. Ayogera ku oyo gwe yafuukako amafuta gwakwata ku mukono okujeemula amawanga n'alyoka asumula ebiwato by'abakabaka. Akukwate ku mukono Mukama ajeemula amawanga gonna agabadde gakujeemedde. Akukwate ku mukono Mukama asumula ebiwato by'abakabaka abalina ensimbi. Asumula ensawo zaabwe. Asumula ebiwato by'abakabaka abalina ensimbi. Asumula ensawo zaabwe. Akuddizeewo Mukama gwe yali akapito yenna. Akuddizeewo Mukama gwe yali akapito yenna. Akusumule Mukama. Akuyisa wabadde awazibu. Akuyisa wabadde awazibu. Tandika okumwebaza mugambe Mukama omwezi guno nyingiza nkwebaza. Onyingiza mu bugagga nkwebaza. Onyingiza mu mukisa nkwebaza. Onyingiza mu bujulizi nkwebaza. Onyingiza mu maanyi nkwebaza. Onyingiza mu mafuta nkwebaza. O kabaka w'abakabaka onyingiza mu kisa nkwebaza. Onyingiza mu kusaba nkwebaza. Webale Mukama nge taata onyingiza mafuta ne mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu nkwebaza. Mwebaze kabaka w'abakabaka akuyingiza mu mikwano emipya. Akuyingiza mu mikwano egigasa. Akuwendulira abantu abalungi Mukama. Akuyingiza mu mikwano egigasa. Akuwendulira abantu abalungi Mukama. Akuyingiza mu mikwano egigasa. Akuleetera Omusamaliya n'Abasamaliya. Akuleetera Omusamaliya n'Abasamaliya. Akuleetera Omusamaliya n'Abasamaliya. Akuleetera Abasamaliya abalungi gy'oli. Mujjukidde mu Makka essula ey'okubiri omusajja yali akoozimba yenna n'alyoka amuleetera abasajja banna kubanga ye omuntu omu yali tayinza mumala kuva mu mbeera. Ababiri baali tebayinza mumala kuva mu mbeera. Abasatu baali tebayinza kumala kukyusa mbeera ye. Yali yeetaaga banna. Naawe be weetaaga bonna Mukama abaleete. Saba Katonda yaleeta Abasamaliya abalungi. Saba Katonda yaleeta Abasamaliya abalungi mu kkubo lyo. Saba Katonda yaleeta Abasamaliya abalungi mu kkubo lyo. Tunaagenda okuyingira mu Sunday service nga Mukama alina kyakoze. Sunday service ku Salt FM ne Salt TV zonna ne Salt Media app sawa nya buli lwa Sunday. Naye tunaagenda okuyingira nga waliwo aga nti nze Omusamaliya namufunye.
tunagenda okuyingira nga aliwo nti nze omusamaliya omulungi andi mutaano. Kabaka w'abakabaka oyo abadde yali akapito Mukama omuneetera omusamaliya omulungi taata ebiwundu byonna abaana bo bye balina. Leeta omusamaliya omulungi agenda okubinyiga. Leeta omusamaliya omulungi agenda okuberabiza ennaku. Leeta omusamaliya omulungi ssebo. Saba Katonda akuweeyo omuntu akyusa obulamu. Saba Katonda akuweeyo omuntu akyusa obulamu. In the mighty name of Jesus. Nteeka abantu maaso ga Mukama babadde n'endwadde. Endwadde zigende n'omwezi ogugenze mu linnya lya Yesu. Abaweereza ababadde banyigirizibwa okunyigirizibwa kugende n'omwezi ogugenze mu linnya lya Yesu. Ababadde n'ekibatawaanya okuva ku bwezinge bw'oluviiri paka mu ntobo z'ebigere byo. I command you to be set free in the mighty name of Jesus. Katonda akusumula omulokole n'awatali mulokole. Amaanyi ge galabikire ku bulamu bwo. Amaanyi ga Mukama galabikire ku bulamu bwo. Amaanyi ga Mukama galabikire ku bulamu bwo. Ganirize. Yaniriza amaanyi ga Mukama. Yaniriza amaanyi ageetooloola obulamu bwo. Gakole munda newa kwetoolodde. Yaniriza amaanyi amangi aga Mukama. Amaanyi gakole mu bulamu bwo. Amaanyi gakole okukwetoolola kwonna. Yaniriza amaanyi ga Mukama. Yaniriza amaanyi ga Katonda. Yaniriza amaanyi ga Mukama. Yaniriza amaanyi ga Mukama. Yaniriza amaanyi ga Katonda omulamu. Yaniriza amaanyi ga Mukama. Yaniriza amaanyi ga Katonda w'ekisa. Yaniriza amaanyi ga Mukama. Gakuviireyo mu linnya lya Yesu. Gakuviireyo mu linnya lya Yesu. Gakuviireyo mu linnya lya Yesu. Ng'amaanyi amalala gonna tegasobola kwewangamu. Ng'amaanyi amalala gonna tegasobola kweripamu. Ng'amaanyi amalala gonna tegasobola kukwewangamu. In the mighty name of Jesus. Buli omu gamba nti amiina. Gamba nti amiina. Gamba nti amiina. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yimusa emikono gyo. Tusabe essala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu. Erinnya lyo litukuzibwe. Obwakabaka bwo bujje. Byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero. Otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Weebaze Mukama mugamba obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Weebaze Mukama mugamba obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Weebaze Mukama mugamba obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Mugambe Mukama obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa binkolere. Obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa binkolere. Ofuge Mukama nge taata mu byange byonna. Neerwanira n'enkoowa Mukama onnwanire. Lwana n'abo abalwana nange taata. Wakana n'abo abawakana nange ssebo. Lwana ne byonna ebirwana nange Mukama. Wakana ne byonna ebiwakana nange Mukama. Lwana ne byonna ebirwana nange taata. Wakana ne byonna ebiwakana nange ssebo. Katonda omulamu ow'ebyamagero era ow'ebyewuunyo. Weerage Mukama nge taata weegulumize. Bw'oggulawo tuwaba awaggalawo. Bw'oggulawo Mukama tuwaba awaggalawo. Kwata engabo n'akagabo Mukama. Otemeteme buli ekiri mu kkubo lyange. Kwata engabo n'akagabo taata. Otemeteme buli ekiri mu kkubo lyange. Kwata engabo n'akagabo ayi Mukama. Otemeteme buli ekiri mu kkubo lyange. Osaanyewo buli ekiri mu kkubo ly'emirimu gyange. Mukoole Mukama mugambe. Mugambe Mukama osaanyewo buli ekiri mu kkubo ly'emirimu gyange. Mugambe Mukama taata osaanyewo buli ekiri mu kkubo ly'emirimu gyange. Yogera ne Katonda omulamu.
yogera ne Katonda omwesigwa, yogera ne Katonda w'ekisa, yogera ne Katonda w'amaanyi, yogera ne Katonda omuyinza w'ebintu byonna, yogera n'oyo atalemererwa. Mugambe kwate engabo n'akagabo ssebo, onwanire ku makya mutuntu ekiro n'akawungezi. Lwana ne byonna ebiwakana nange Taata, wakana ne byonna ebiwakana nange Mukama, lwana ne byonna ebirwana nange Mukama, wakana ne byonna ebiwakana nange Taata. Kwata engabo n'akagabo Mukama, kwata ekitala Mukama, zikiriza abalabe bange, kwata ekitala Mukama, zikiriza abalabe bange, kwata ekitala Mukama, tobaganya kunsanyukirako, zikiriza abalabe bange, tobaganya kunsanyukirako, zikiriza abalabe bange, tobaganya kunsanyukirako, zikiriza abalabe bange, tobaganya kunsanyukirako. Lwana Mukama wange Taata, wakana ne byonna ebiwakana nange Mukama, wakana ne byonna ebiwakana nange Taata, lwana ne byonna ebirwana nange Mukama, lwana ne byonna ebirwana nange Mukama. Kwata engabo n'akagabo jangu onwanire, kwata engabo n'akagabo jangu onwanire, kwata engabo n'akagabo jangu onwanire. Katonda omulamu ayimirira okuyamba mwannyinaze, Katonda omulamu ayimirira okuyamba muganda wange, Katonda omulamu ayimirira okuyamba muvubuka gwe, Katonda omulamu ayimirira okuyamba abayuusi mwenna, Katonda omulamu ayimirira okuyamba abayuusi mwenna, Katonda omulamu ayimirira okuyamba abayuusi mwenna, Katonda omulamu ayimirira okuyamba abavubuka mwenna, Katonda omulamu ayimirira okuyamba abavubuka mwenna, Katonda omulamu ayimirira okuyamba abawala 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 mwenna. Wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu, wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu, wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu. Amaanyi ga Katonda w'ebyewuunyo gegatte na buli musajja na buli mukazi, wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu, wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu. Mukama yeragera yegulumize, akuwa obujulizi bw'obadde tokwatangako, akuwa obujulizi bw'obadde tolabangako, akuwa obujulizi obukwerabiza ennaku y'emyezi gyonna. Saba Katonda omulamu mugambe Mukama, ompa obujulizi Kabaka wa bakabaka, obuneerabiza ennaku y'emyezi gyonna. Ompa obujulizi Mukama wange Taata, obuneerabiza ennaku y'emyezi gyonna. Ompa obujulizi Mukama wange Taata, obukomyawo emirimu gyange. Ompa obujulizi Mukama wange Taata, obunkomyawo ku lugendo. Akukomyewo Mukama, akukomyewo Kabaka wa bakabaka, akukomyewo gw'abadde yagwa, akusitule n'omukono gwo ogw'amaanyi. Akukomyewo Mukama, akukomyewo gw'abadde yalemererwa, akusitule n'omukono gwo ogutalemererwa. Mu bantu olabika tokyasoboka, naye eri Katonda osoboka. Bayibuli egamba mu Makko 27 ti n'abeetolooza amaaso n'abagamba nti mu bantu tekiyinzika, naye si bwe kiti eri Katonda. Eri Katonda byonna biyinzika. Mu bantu tekiyinzika, naye si bwe kiti eri Katonda. Eri Katonda byonna biyinzika. Katonda omulamu yegulumize, bategerere ku gwe nti waliwo Katonda ow'amaanyi, bategerere ku gwe nti waliwo Katonda asobola, bategerere ku gwe nti waliwo Katonda akola, bategerere ku gwe nti waliwo Katonda w'ekisa, bategerere ku gwe nti waliwo Katonda w'amaanyi. Ali ku YouTube ya Soroti wonna wooli, bategerere ku gwe nti Katonda akola. Ali ku Facebook ya Soroti wonna wooli, bategerere ku gwe nti Katonda akola. Ali ku YouTube, ali ku Sort Media app wonna wooli, bategerere ku gwe nti Katonda akola. Ali ku Sort Media app wonna wooli, bategerere ku gwe nti Katonda akola. Njogera mu linnya lya Mukama waffe Yesu, oyo agaba obuwanguzi, agaba amaanyi,
waberewo obujulizi Mukama nge taata, waberewo obujulizi Kabaka wa bakabaka. Omwezi gubere gwa njawulo ku myezi gyonna, omwezi gubere gwa njawulo ku myezi gyonna, omwezi gubere gwa njawulo tugwesibyeko ku myezi gyonna, omwezi gubere gwa njawulo. Ebadde byesibye byonna bisumulukuke, ebadde byekutte byonna byete, ebadde byesibye byonna bisumulukuke, ebadde byekutte byonna byete, ebadde byesibye byonna bisumulukuke, ebadde byekutte byonna byete. Waberewo obujulizi, langirawo obujulizi obw'amangu mangu busikeeyo. Mpuliranga waliwo essaala gy'olina okusabaawo ekolayo obujulizi obw'enjawulo. Olina eddakiika 5 saba essaala ey'enjawulo, olinayo eddakiika 5 sabayo ku ssaala ey'enjawulo, olinayo eddakiika 5 sabayo ku ssaala ey'enjawulo. Sabira ddala mu linnya lya Yesu, sabira ddala mu linnya lya Yesu. Sikayo ekyamagero ekikufuula ow'enjawulo, sikayo ekyamagero ekikufuula ow'enjawulo, sikayo ekyamagero ekikufuula ow'enjawulo. Sabayo ekyamagero mwezi eddakiika 5 zenkuwadde. Sabayo kyoga nti Mukama kino bw'okimpa sizoni mbangiyiseeko. Sabayo kyoga nti Mukama kino bw'okimpa sizoni mbangiyiseeko. Sabayo kyogamba nti Mukama kino bw'okimpa nga sizoni ngiyiseeko. Bonna abagamba nti omwaka gufudde mbamba yiseeko. Kisabe mu linnya lya Yesu, kisabe mu linnya lya Yesu. Otyo kisabe mu linnya lya Yesu. Sabira ddala mu linnya lya Yesu. Sabayo kyoga nti Mukama kino bw'okimpa sizoni mba maze ogiyitako. Kisabe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ate mwezi guno, ate wiiki eno, sabira ddala mu linnya lya Yesu, sabira ddala mu linnya lya Yesu, sabira ddala mu linnya lya Yesu. Otyo sabira ddala mu linnya lya Yesu. Nsaba omwezi guno guberemu ekyo ky'osabye ekyenjawulo, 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 nsaba omwezi guno guberemu ekyo ky'osabye ekyenjawulo. Ekyamagero ekyo ekyenjawulo ky'osabye, ekyamagero ekyo ekyenjawulo ky'osabye, ekyamagero ekyo ekyenjawulo ky'osabye, okifune mu linnya lya Yesu, okifune mu linnya lya Yesu. Katonda akuweyo obujulizi obuli special. Sabayo ku bujulizi obuli special mu linnya lya Yesu, sabayo ku bujulizi obuli special mu linnya lya Yesu, sabayo ku bujulizi obuli special mu linnya lya Yesu. Langirira wonna wonooteekanga obwenyi, enzigi zo zeggule mu linnya lya Yesu. Langirira wonna wonooteekanga obwenyi bwo, enzigi zo zeggule mu linnya lya Yesu. Langirira wonna wonaateekanga obwenyi bwo, enzigi zo zeggule mu linnya lya Yesu. Langirira wonna wonooteekanga obwenyi bwo, enzigi zo zeggule mu linnya lya Yesu. Langirira amagezi amapya agakolera mu nzigi empya enzigule. Langirira amagezi amapya agakolera mu nzigi empya enzigule. Langirira amagezi amapya agakolera mu nzigi empya enzigule. Katonda nga bali omulamiro w'ekisa, waberewo obujulizi obuteeganika. Katonda nga bali omulamiro w'ekisa, waberewo obujulizi obuteeganika. Abukolera abakyala Mukama, abukolera abaami Mukama, abukolera abavubuka Mukama, abukolera abawala Mukama. Akola obujulizi Mukama, akola obujulizi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gamba amiina nga webaza Mukama, gamba amiina nga webaza Mukama, gamba amiina nga webaza Mukama, gamba amiina nga webaza Katonda, gamba amiina nga webaza Katonda, gamba amiina nga webaza Katonda. This is your month. This is your month to break through. This is your month to break through. This is your month to break through.
This is your month to break through. Guno gwe mwezi gw'obotole. Guno gwe mwezi gw'oyitewo. Guno gwe mwezi gw'obotole. Guno gwe mwezi gw'oyitewo. Guno gwe mwezi gw'obotole. Mpulira essuubi mu mwezi guno. Mpulira essuubi ly'abasuubuzi mu mwezi guno. Mpulira essuubi ly'abakozi mu mwezi guno. Omwezi Mukama gubeere gwa buwanguzi. Taata laba tobadde esaba zino zonna. Oleeta obuwanguzi obuliko engule. Oleeta obuwanguzi obutikkiddwa obugule. Oleeta obuwanguzi kabaka wa bakabaka. Wabeerewo obujulizi Mukama nge taata. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bye tutalabangako, bye tutawulirangako, bye wategekera abakwagala tubifune. Langirira amawulire amalungi ku matuugo. Langirira amawulire amalungi mu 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 matuugo. Amatu galangirireko amawulire amalungi. Akukolere Mukama. Akukolere amawulire amalungi Mukama. Mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe. Ateeseteese ebintu byo. Nsaba bikwate tubisabire mu linnya lya Yesu. Ebisumuluzo byo, business proposal, plani zo, plani y'ennyumba, vision book yo, ebisumuluzo byo bakadi z'emmotoka oba za piki, ebintu ebyoga nti Mukama bino by'ebintu byange, ebisumuluzo bya saluuni, ebisumuluzo by'okwakedi, ebya cosmetic shop, ebya bodaboda eby'emmotoka, eby'edduuka lye eby'omu kikuubo, ebya hardware Mukama abaana bo babikutte. Bikwate bulungi. Ng'okyabikutte njagala onyweza endagaano ye y'obulokozi gwe yalokokedda. Tewali kudda mabega. Tugenda maaso okulokola obulamu. Ne Yesu ayogera nti tewali muntu akwata ekyuma ekirima ate n'atunula emabega. Tugenda maaso abooluganda. Buli we tuva tuba tuvuddewo. We tuliwo lwa kisa kya Katonda. We tugenda lwa kisa kya Mukama. Atalokoka ngaddamu ebigambo bino nawe yalokoka obinyweze. Gamba nti ayi Yesu, olunaku lwa leero nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose ebibi byonna bye nakola okuviira ddala ku Adamu ne byenkoze n'ebiri wakati awo ne byembadde ndowoozaako byonna mbyeganye Mukama njagala nkuweereze. Gamba nti ayi Mukama, amannya gange nkwegayiridde gave mu bitabo bya Geyeena gawandikibwe mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Gave mu bwavu ne mu kubonaabona gayingire mu bugagga ne mu ssanyu mu kwesiima. Gave mu kufa nga ndi muto gayingire mu kuwangaala ng'okwa jjajjaffe Ibulayimu. Kabaka wa bakabaka nziramu okwatula nti ndokose. Amiina. Kati oli mulokole era nzikirizanga Mukama alina wakujja alina wakulaza. Kati kwata ebintu bye naawe obikutenga mwana. Abasigadde mwena mukwata ebintu byammwe. Nangira omukisa gwa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ku bintu byammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nangira ebisumuluzo bigulirengawo omukisa. Onoobanga n'omukisa ng'ofuluma. Onoobanga n'omukisa mu break time. Onoobanga n'omukisa mu afternoon. Onoobanga n'omukisa mu evening. Onoobanga n'omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekiro mutumbi omukisa gwe teguwummula. Kusabira omukisa ogw'essaawa 24. Nsaba pulani z'amayumba ze mukutte Mukama agabirire. Ennyumba ezaali ziyimiridde Mukama aleete ssente zidduke. Abali bazimba eza commercial, abali bazimba residential, Katonda akuviireyo mu linnya lya Yesu. Buli ekibadde kipendi nga kitandika okwongerwako. Buli ekibadde kipendi nga kitandika okujjuzibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wabeerewo obujulizi. Nsabidde pulani, nsabidde proposal, nsabidde empapula z'ewawaayo. Abali emitala w'amanja ng'onoonya butuuze bikyabulako, bikyali kantu akatonotono ali kuno nga naawe olina byogoba.
Katonda omulamu agambye otukulembera n'atereza ebifo ebitali bisende n'amenyaamenya ebisibe by'ekikomo n'atematema ebisibe by'ekyuma akikolere mu linnya lya Yesu buli kyogoba kiyitemu nga yakulembedde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitange gwe nyimira maaso nga mpeereza bulijjo wangamba nti bugingo tolekangayo Saara nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of your enemies, none of your adversaries, none of my enemies or my adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Katonda abeera omulamiro w'ekisa. Lwana n'abo abalwana naffe, wakana n'abo abalwana naffe. Nenya omuli w'ekkanisa, nenya omulabe w'ekkanisa Mukama mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Katonda w'amaanyi olw'ekisa, mpita omukisa gwo oguva mu nsonda zonna, ogw'ebuvanjuba, ogw'ebugwanjuba, ogw'omumambuka, ogw'omu maserengeta, ogw'omu masekati. Katonda w'amaanyi olw'ekisa, omukisa oguva gy'oli n'omwana n'omwoyo omutukuvu, omukisa ogutalina buyinike. Taata tuguyoole, taata tugutwale. Omukisa ogwo ngulangiridde eri abantu bonna abalokole n'abatali balokole, gutwale mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kabaka w'abakabaka wangamba nti bugingo tolekangayo Saara nga tosabidde bantu favor. Eyo njibasabidde Mukama, era nsaba enywere nga twali kiyinza ginyeenyaako kubanga nange ogimpadde ate okyagimpa Mukama. Katonda w'amaanyi olw'ekisa wangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Katonda w'amaanyi olw'ekisa sisobola kukyerabira ekyo. I am under your instructions but I love to do this. Nsaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu abantu babafuula akalango, abantu babafuula akalango, ababadde boononeddwa amannya gonna oganunule, be babadde boogerako nti basasula bonna Mukama basasule. Okuba ekkubo Mukama nge taata ne bwe buba buwumbi bwa $, busasule Mukama nge taata. Balabe omuntu yalina amabanja nga ali debt free, balabe omuntu yalina yeewola nga asabiriza kakati nga yawolera nga yagaba, kubanga ekyo kye watuweerayo endagaano yaffe era gwe mugabo gwaffe. Nsaba mu linnya lya Yesu Mukama akufuula akalango obudde bwonna bw'omala mu saavisi. Katonda abukubalire mu linnya lya Yesu. Mukama akufuula akalango, kitwale ekyo in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. I call that a service. Mukama abampera omukisa. Nsaba okutegeeza nti Sunday eno tugenda kuba ne service etandika ssaawa 4 ku social media platforms y'amaanyi ddala era tosaana kugisubwa. Kiba ky'amaanyi bw'obaako ogw'okubira akasimu, bw'obaako tiimu yonna gy'omobilizinga. Household prayer tesosola mu bantu, social media tesosola mu bantu, yenna gw'oba ogambye ajja kwebaza. Tugenda kuwa service ddala nga service eky'omwoyo n'ekikuyamba okubeera omulamu mu bulamu obwa bulijjo. Sunday service etandika ssaawa 4, ebeera ku Salt FM zonna, ebeera ku Salt Television platforms zonna from free to air up to DSTV. Gwe noonya Salt ojja giraba. Alright, ebeera ku Salt Media app eri abali emitala b'amayanja. Tugiteeka live ku Facebook yaffe eya Salt, tugiteeka live ku YouTube ya Salt. Nolwekyo tosuba Sunday service. Naye waliwo ekiranga ekirala ekikulu ennyo. Omwezi ogw'omunaana guno tugenda kuba n'ekisiibo kya nnaku 14 kitandika ku Monday ng'ennaku z'omwezi 3. Ekisiibo ekyo ekigendererwa kyakyo okugwa maaso ga Mukama, ebiwundu byonna bye tulina, obulumi bwonna bwe tulina, okukubibwa kwonna kwe tukubiddwa, emigo gyonna egitukubiddwa, okwambula omulabe kwatwambudde ekitiibwa, n'abatasaana tujerega ne batujerega. Tubuzeeko katono okufa naye tetufudde. Katonda yaleeta omusamaliya omulungi n'ayamba omusajja yagwa mu batemu. Mu Luka essula 10
omusajja yali ava e Yerusalemu ng'aserengeta Yeriko, wadde kabona yamuyitako, wadde omuleevi yamuyitako, naye yaleetayo atamwenyinyala, n'amwebagaza ensolo ye, n'amuzza ku lugendo. Tunaagenda okumala ekisibo ky'ennaku 14 ekitandika ku Mande ng'ennaku z'omwezi 3 August. Katonda anaaba akuleetedde omusamaliya omulungi, anaakwebagaza ku nsolo ye, anaasitula bbiiru zonna ezikumenya, onooba obotodde mu linnya lya Yesu. Omulokole n'awatali mulokole tosubwa ekisiibo ekyo kitandika Mande. Mukama akumpeera omukisa nga weewaayo. Abange bw'oteewaayo tofuna, weeweeyo, kubanga n'emmere gy'olyera tekukusa, n'emmere gy'olyera si gy'oyagala. Weeweeyo tukabirye Mukama addemu alongoosa emirimu ne dayiningi, obulamu butereere buddemu butune gye buteekwa okutunula. Olugendo olubadde ng'oluli intercepted, abantu lwe boogererako ebingi ne bagamba omwaka gufudde, ebiseera bibi biki. Katonda gwakugireyo omwaka omulamu. Yesaala yange ne kaakati Katonda akuwa omusamaliya omulungi. Mukama abampeera omukisa. Tova ku Soroti FM ne TV tukyagenda maaso. Mukama akuwa omukisa.